Wakati mu kulemererwa, abasinga nga bwe bakuyita, Mukama wakwanikira amazima g'ensi. Kwolwo lw'omanya mukyala wo omutuufu, lw'omanya mukazi wo omutuufu, lw'omanya mikwano gyo, lw'omanya ab'eŋŋanda abatuufu. Waliwo abantu nga waluganda naye nga takwetaaga nga ggwe alina kyakwagalako. Kizibu nnyo okumanya ebintu ng'ebyo nga tuli bulungi. Tukome okukaaba nga tugamba nti ebizibu bitususseeko. Nedda, waliwo okusoomozebwa kwe tuyitamu mu bulamu ne kutushepinga. Abantu bangi bali bulungi ku lwaliro, naye ng'ekibaleetedde okuba obulungi embeera yabashepinga. Yunivasite y'obulamu, essomo erikyasinze libeera mu bulamu bwe tuwangaaliramu, abantu be tutambula nabo. Njagala ojjukira akaseera akaali ak'okusoomoozebwa, njagala ojjukira akaseera akaali ak'okunyigirizibwa, njagala ojjukira akaseera akaali ak'okwegaanibwa, njagala ojjukira akaseera akaali aka buli omu gaga nti oyo awedde. Baani abaaliwo? Wangi, baani abaaliwo? Totunuulira bano abazze ng'olina w'otuuse, tunuulira bali abaaliwo ng'olemereddwa, tunuulira bali abaaliwo nga tolina kyobaliisa naye nga bagamba nti katulye ku kano, nga bagamba Lugonvu tofaayo ogenda kusituka, nga bagamba Lugonvu si yenkomerero, enkya oli bulungi, ekikulu gwe weemeramu amaanyi naye ffe tukumanyi oli w'amaanyi. Abaaliwo nga bakuzzaamu amaanyi agaali gakuweddemu baali bameka? Ebiseera ebisinga tebawera 10. Oh. Oluusi otunuulira n'essimu nga tozeetaaga, nga bonna abalimu onoonya omuntu wo omutuufu n'akubula.